nabalabirawo nga bajja kwawukana mubadde bashawoolonda waleeta ki ndaba obuuka bubuusi mu vidiyo okola ki okubuuza saala zonto ebyona tuba tuli bamukwano bizinesi abadde babuuza muzzaako ki nti mukama yamanyi mukama yayamba mugende mukole ekyammwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbalamsiza wonna wosinzire okubeera mu tulaba nze Sakozi Farouk tugenda batwala speed nnyo yayiriyiri nnyo lina ejjaja ekyuli tuli wano straight from Chitalia jjaja anji kyekiriwo nga wendi ndi mulamu weyanjulira abantu mwasuzire mutya musibe mutya no mwenna batulaba ku gospel live kabanga kabadde kawezeeko naye mbadde busy era namwe munda baskedu zibadde busy kulikayo navuddeyo nga ndi mulamu tekesina wadde awanuma ŋŋonda ninga Michael Jackson miliyoni 2 zennina eza Nubia nedi mutwe tewali yabatokyalinga akalevu obulevu n'okabamba bakugjeeko enviiri bakakuggyako batya tewaliwanyo it was zeno tebanzigyeko nabirevu nabadde enfuluma just awo mukufuluma babindekako kubanga nze nagenda Kitalya on bail kati nga siri musibe siri remanded ndiwo just because banka zagaddewo kakati batwalira na binsalako nene ndabanga debate nene nyumba ofisa bakudebatingako ebali awo bagamba isima muleke nammwe abala bagamba ate abalala tubasaze kati ne bagamba mumanyi zino ntambi za sitoovu muzijjeeko ne bazijjako tezikomyewo jajja ekindeese wano baganda abo bazonto nebasinza okundeetawo bayawukanye nabalabirawo nga bajja kwawukana omuntu buli webeera nga mukolera mu company group nga mwatandika mwenna n'essaati obusaati ono gyayambala ereetawo imbalance yes kati batunuulire engeri gye baakula abamu tebanyuma abamu bali awo kati oli wanyuma obunyumi kireetamu ennugu ate abantu bonna bayige mu nsi bw'oba tewatandika kintu kiriza looloyo yes omuntu akedde atandise ekibiina oba takitandise kuba kati abo babizonto batandika abantu aba aidiale babiri Dr. T yayina idea ne Saabazonto Dr. T apuraizinga nnyo Saabazonto okubeera omuntu ali creative. That is true. Era wabadde ayina entalo ne babizonto nga gwasinga okweraliikirira ye Saabaki bano abalala tabalabamu abakubirawo bonna ne bagwa waki wansi kati because oli ye content provider Dr. T amwetaaga n'oli yeetaaga ki Dr. T musomesa so the roles started to play out nti bano bazanyi kano kopeto kazanyi Saabazonto ne kabuukabuuka ng'ensenene Yanga Zonto oba kopeto badi yopeto Yanga Zonto ke kato oli opeto yo jajja abo bombi jajja Zonto tebalina nnyo role zaabwe ziri peripheral role kugamba nti you a minister of disaster and preparedness peripheral okitegeera toli main minister atukirwako ensonga minister w'ensonga ezigwa zitakoze eki zitalaze bwe zitalaga tolina kyokola kakati musajja n'alaba group ng'ekula netandika oleeta YouTube ki sente kati awo oli muntu yeefuula olw'okuba mwatandika lumu yeefuula nti originator naye nga ne mu bataano mulimu eyatandika alyoka aleeta abataano kati ekyo tokijjaawo ku Saabaki era abadde yabateeka ku 20% kuba yawandiika script kati oyo akola omulimu munene musajja twagenda okulaba embeera ekyuka n'agamba lwaki nsigala just nga ndi ku Facebook page kangenda nzigulawo ki company agulawo ki company communications company abagamba kati mwaplayinge ng'abakozi anti era mubadde bakozi mubadde bashawoolonda waleeta ki baleeta ki bano bammemba otandise nabo eki yes bammemba naye bino byatunulako nti kamera batuwadde omuntu era nda nebyo biri peripheral
twogera ku core values ekintu kitambula kitya kati nkugambye sabanga actor kubanga kati company nina okuwaayo emisolo returns yes kati nina okulaga oli munongaani kyabagamba to formalize tekitegeeza nti nkunyoomye. Africans don't know how to develop business. Kati golowooza nti abakola mu Apple temuli bakwano bannanyini mu Facebook bakwano be yabawamu 1%. Ngaye bagitandika ku ssomero. But you have to apply how to get that one what? Percent. Kuba kati company yagejja tekyali Facebook gye batandikira ku ssomero kati empire. Ne woba waliwo nga ngitandika you must apply. So ino kubeera ku masayani ya nanyini Facebook awo mubeera ku mukwano level. Otyo? Yes kati omusajja abagamba engeri gye nkoze company nina okuwaayo returns ku URA. Naye nina ogiwaayo ntande mu kuki abakozi bennina bakola ki. Bino bibaawo kufa abalina company ono era Musa omulaba wali yakola ku bya ebikwatagana ku mirimu gya kombaka. Era ne contract wiri kati era akola era ne baba bantutte mu byange bino bankutte police tewali mulimu gwa kombaka guyimirira kubanga isima wanjawulo nnyo ku kombaka. Akati bana Uganda balina ebintu ebyo ebitategerekeka kyovola mu Buganda wano mu Central Region tusigala tuli baavu tutya nti omunankole bw'aba omugagga n'awasa omukazi sister wonga naye munyankole abanyankole we bewasa ng'oli muganda wa mukazi osobola okukola ku gate ya muko nga mugagga yes si disrespect kati kitegedde Faruku nawe kyoli mukye nkugambye nti omuganda yamanyi nti mwannyoko wafumbirwa omugagga genda mu makaago ofune mu luumu ne sikulini weetaaye kitegedde nze nasoma ku standard high school ng'headmaster w'essomero bakoddomi bebe bagasikaali ye basing on your level of intelligence kati omuddugavu ekyatamanyi nti mubeera awaka nga gwoli muko okitegeera ono yawasa sister wo n'agenda n'apangisa omusajja galaki gate n'asikaali ne bamuzimbirako n'akayumba akalungi obumanyi obubazimbawo kati n'ateekamu n'akatanda kalimu ne ruumu n'aleeta n'omukazi okitegedde buli mwezi ne bamuwa emitwalo 10 n'emeka 15 kati gwe tozifuna okitegeera naye nga wooli wano katotegede zitribe kyezitusinga nti yo munankole oli ava mu kyalo emitooma ajja kkiriza atwala eriroolo n'akayumba akayingiremu mu myaka 3 nga yaleeta omukazi yamukola olubuto nga naye bwakuuma famire eno neye bwekola ki bwetambula naye gwe oli wamuko tomanyi gye yajja ssente tomanyi buzigwawo ddi oba okyali awo nga zigweddemu ebintu ebisinga mu central ndowooza mu central because tukulembeza ego kati naaba ekibaluma nti kati atugamba ati anti tusabe emirimu tebamanyi kampani wekola kati kusimba tebalina tebasaba mirimu owai kusimba tebasaba mirimu oba olowooza bashareholder ba agasekalala tebaweereza mpapula baweereza okusobola okutegeera kampani bwekola ki bwetambula tabasabye emirimu nti abajoze. In fact waliwo babadde bakola nga tebalina kintu kyonna we babadde bajogebwa kuba kati wano tokyanjooga nsomye mu contract njikoze eki njikuwadde buli mwezi nninze sente naye ziri zibadde zaggesinga oba akuwadde oba takoze eki takuwadde kati ate ekyo oyinza otugamba nti naakujoze bwe bagamba illiteracy omuyagana nosayininga jajja anti ali illiterate kati tamanyi nti kati sabutafuji kati oyagano sayininga yali yakola dolukwe mu kibiina kya munne nange mbalina mu blog association oba afunye ekizibu kimu nti isima aveeko Museveni omanye emirundi gye baakagala omujjako oyagamba gandi it your mother something bamujjako abeena yes kati okuba onajja kuwa president ku byenkoze byonna ekizibu kimu ekyanguddeko aveeko tulonda omulala tumususpendinze how omanye olugendo lw'entambudde idea y'ekintu bagimanyi ogimanyi so the thing is kyandibadde kirungi nnyo mu Africa abantu ne mutamikisinga mukwano na business niwe tuba tuli ba mukwano business is business yes saba omulimu guteekeko nti akita URA ejjetegere nti opeto akita mu bizonto comedy communications ki agamba nti omukulu ono yali gyesalinga ekintu kino kiri part of us ate kiri gyesalinga ate tufa tugambe anti uli ya ignorance kati ate kiri part of you kityanga si kiri gyesalinga
abantu baba mu Africa. How can it be part of you? Kitegeza bulijjo oli mu kikyamu kali kazonta akatono kaagambye nti bunaku kali kamujjukiza nti tuligestalinge ekitegeeza lwaki kazonta akato tekali gestinga tegeeza ne kazonta akato kakimanyi nti nannyini kintu ye Ssaabazonto ezimu tebabaamu okimanyi ekyo tezimu tebabaamu yes kati ezimu tebabaamu nange gye nagenda yakako akatini tekaliwo nakasangawo ne kagenda ngate kalina rediyo programs zibadde zeekontana n'ayagala astreamlininge kibeera organized yes twawule oba mwenze mbadde mufuna mbafaani mubadde mulya bulina kugenda mu byalo byammwe Masaka Weland Good ye yatereka akasente ki ke manya nnyo investor mu mwokolera otegeere rooloyo okola omulimu gwo yes tegeera so okuyosayosa kw'abano yanga zonto ne jjajja zonto gundi kwechekinga n'agamba obutali gesitalinga kintu kireetawo laxity omusajja ne waba oyagala kukola ku Sande oyina mwegayirira why wandize ne tukwatayo akaki akantu ate eyo level bagivuddeko oli kyayagala obbalaga tuvudde ku eyo level kuba ffenna tulina obutuli b'ambasada mu bitongole byebimu nabo bikiwulira Victoria University bakola obulango kati omusajja aformalizinze muyingize sente eziriko returns otegeere nti buli mwezi nfuna zino ate oyombi oyagala osigale mu zino zakuwa nga tomanyi n'ogenda ng'omutima gugamba aye kanzibye n'oyombesa ekkubo nga bakuseredde mu katale okitegeera ekibaawukanya abantu bonna bannayuganda tebaagala formalization nti nno kati tutadde mu buwandiike ofuna 2% tebabyagala kati nga adduka mu mawulire buli musango balowooza gunaggweranga ku media si bwe bikola nze mbaddeko mu kutandika ekintu from a developing an idea to an association naye ng'olaba emiguwa abakulwanyisa oyagala mugamba lwaki totandika ekikyo okitegeera naye ali munda ate alwanyisa kino kyokola ki kyozimba bokizimba nabo golo baziraba ziri big Ssaabazonto yagamba nti abakulu batandika okuzimba ekintu ate ekyefaananyiza kino ekintu kye balimu yes tobimanye ebyo abamalula simanyi nnyo malula simanyi nnyo ego simanyi bwe bityo ebikola ki kati woolaba bano basa abayawukanye woolabira nti bayaye kyebagambye nti oli ataakola contract subterfuge abadde yafuna ddaka n'akashi kazonta akato nibayimba ebiyimba byabwe simanyi mayiro y'ettaka babulakamairi ng'Ssaabazonto nti tayagala Buganda kuba badda buli kyame gye baddukako ekitugobeza luyimba lwa mayiro y'ettaka muyimba oluyimba lwammwe tulabe baluna amalako omwaka lunaweza views emiliyoni 10 bubagana oli promoting kati wengana promoting olimayo kitegeeza omusajja abadde yafuga content gotojja mmalaga yimba oyina lwogenda otta video oji premieringa Faruku nina programu zange kati olwokuba nkola naawe ate sijja kujja buli bugambe mbadde nsamba akapya ne bandikodinga nteekaayo kati omusajja agambe okay tujja laba wetunaateekerayo content oyo nti yagaana oteekayo ebintu byaffe yagaana ekitegeeza temulina baadimini ku page ezo tebazirinako access yes tebalina kaki si baadimini okumma obwadimini n'okuwa obwadimini kina ekyo kitegeeza ku page kiina kyekitegeeza okitegedde bwe tuba abantu 6 nga baadimini bali 2 tegeera weba RP mu kkomera ne Katikkiro oba mu bulamu bwa bulijjo be bakabejja okiwulira kakati bintu byonna bize biraga nti balina obwekuusifu ku mutima okubanga bayingirira kwa idea y'omuntu neetunda nnyo kati nga nabo babamanyi jjukira nti mu bizonto mulimu burandi n'abatali bonna burandi bizonto naye mulimu nti Ssaabazonto kidomoole era bw'olaba emikolo otyo ani asinga okukola emikolo Ssaabazonto n'oyo giant ki they collaborate balina emitwe gy'enseenene neyo egiwayo ate bino ebyawanvu abawanvu bwavu bubalumidde ebbanga okitegeera yes kakati they collaborate ku mikolo ne bano ne batandika okucollaborate nga kana akato n'oyo omukadde otyo kimpi June kakati
ne bakolayo program ku CBS ku BBS ey'okuvvuunula era bano baalemesa abantu tebalemesa biri byakoma ne bikoma nga ebitoto bye biweddeyo bano basaabazonto be basabotaginga ekintu ky'abasajja mu bintu bino ebya internet everyone has enough numbers to make money. Yes. What you provide tewali muntu ayinza kisabotaginga Farouk ku internet why visibility study eri mu bantu gongo sabotaginga nga video ina abantu milioni 2 kati yabasabotaginga ki tewali na waka bibagenda okukola ku BBS ne biggwa byagana ne baga ate ekipya ki nga tebalina era badde babuuza muzzaako ki nti mukama yamanyi mukama yayamba kati bakuletinga sagalo analazinge ng'olwokuba gwe oli president wa association owagire oli nanyini kintu era ekintu kyemutereezaamu kimu nti Kasaabazonto kamaze ne kagamba kakkiriza zonna terms naye yabawadde close ng'emulemesa buki eriwa yabadde close 6 okuva saawa 4 mpaka 10 Monday to Friday ate nga programu ye yo ku radio naye eriyo 10 mpaka 12 kati n'agamba n'atuuka ntege muli naye abasajja bagezi abakola contract zino ayinza obutagala kugoba direct naye n'akuwa contract ng'erige yafufati ba wesimbe wotegeere Saabazonto simagogo party tuono omusajja akuwa contract n'ogizaayo because naye ayagala divided royalty okitegeera oba oli kusimba beera kusimba oba obeera kweno beera kuki beera eno kyayagala niba nomukola nabo anti yamala nnya kati ye emirimu gye giyimirire nga nanyini kampani ng'ate amaze kunnya kuba alinda gwe akita ndaba obuuka bubuusi mu vidiyo okola ki okubuuza Saabazonto ebyo nabyo yafuna dda n'omukazi loolo omukazi egitwala kati okimanyi twagala Bazonto abali mu jenda kati bopeto ne bagenda omukazi image oli yagizimbawo dda bagende ate kati waliwo abiriko waliwo Saabazonto Jantizonto n'ekikazi kati basatu wali babadde bangi nga tebajja mu kamera olina okunoonya pikica ango mugende mukole ekyammwe mugende kubanga obubbi obubali mwawukana mutya leero ne mukola page empya ng'erina abantu 38,000 si tuyita basiru baali bakola dda ekintu nga baagala bakibbululemu naye baba bagenda bano kino bakirekire ddala ku ttaka tomanyi akakodyo kuba kiruma nnyo okuva awantu ne weeyongera kati bayagadde bafune public sympathy kuba kidoomo kyemulabyeko ne ku bya Dr. T teyavangayo mangu muki mu kamera Dr. T n'agenda maaso nakuba oli naddayo ku content we kati nawulidde ag'omunda nti olwo kidoomole wamala okukola kampani ye akubira ku muki ku musanji we Dr. T nga Dr. T amuganze naleeta ekirowoozo nekikuleetera ng'omusajja omugezi n'ogenda ogattamu empuutazo jamu empuutazo nkomewo igobe emiyayo nzije akati bw'ogobamu emiyayo egyo nze nkomewo okuba nakyo gitandisa omujooga nga Dr. T ate nga Bizonto naye bavuga nnyo kati nga Dr. T atunulaga nammwe abatwaliwo ng'omanyi kati sama mbu wali waddewo mico ki understanding nga ye Saabazonto kyategedde ngeri gyeri kampani kankomyewo talenti Dr. T akole ki akomewo kuba naye ali creative kati babeere abantu Dr. T Saabazonto ekikazi ne Giant brand zati omukazi kati naye brand nyangu banaone yakona nono omuntu omunene bagende genda kakati Dr. T woba olabe wiiki eyo emabega waliwo okwetonda kuwalaba kusika kuwayo jjinja ng'olwo entegeka zitandise neza contract zitandise Dr. T noma yasooka sayininga contract yagimala
bebabega amateeka n'agoba mu bwopeto kateekewo kajewo kijja mulemerera asalewo eropeto kakage kansigale wasekalala naye jjajja zonto oyo yasookera mbu mu Eagles neyeegobayo kati aliko omusaayi gwoggobwa n'okwegoba alinga mukaaku nkugambye ne bwofumba oba ojjulanga agenda omuntu kasita akula entondo zeeyongera tewalaba we zakwata juizi n'embaluka nga byenjogera byonna tebikwatagana mu ntondo z'abukadde omukadde bwe bato kati n'oyo aliko empewo za mukaaku ekirungi we kiba kinaatuukira waviirawo yakava mbemeka bimenye nesimba Eagles yava mu Eagles naddukayo nadde wacha Charles Nalubega nadde wakamirikwezi nadde wakamiliyoni najja mu bandi ku Simba najja ku bandi ku Simba yabakapalaga nayingira Simba wa aga nayo neyegobawo naye akafo kasinge ku bizonto kati ku Simba sijakola Simba yegobawo yalizayininga Raila afo kasinge ku zonto olwo kati oyo naye ayina idea ku myaka gi yatunulira bali banna abato ku ye nga bayiiza anti kati abantu batandika obbagamba bapisikola tewabalabye nabalabye bazeewo bamaze ne baddawo babadde baagwa naye omu teyalina talenti anti omu muzinyi omu yali obagu omu muzinyi ne wizani yali wizo owabodde owekifuba ng'ekyapalaso talina music yewomereza bwewomereza kati abantu batandikanga obbagamba you are the musician and is the dancer kati akubulaza wabwe bwe yafunamu ate embeera n'atandika otigisono ow'ebiviiri so balabye nga to unite is enseba misinga nga bonna bali together era ne baddamu babadde bu Senegal ne bakuba Sierra Leone bakikube bulungi nnyo naye omuntu bwe mwegatta bafaana ne babasuula ababitusi bali ku kyokya anti oli mujja bagamba banna ono walapu lwaki tayimba yekka simanyi Julio oyimba nnyo yes fans kayatooza bonna balina bafaani be bamu si sente yeyawula group faani ye biggest factor wizo goes radio go yimba wotali good life musajja oyo akulya wotali atambulira ku isima wotali blog association ebe good ebyo kati slowly by slowly nga bigenda omuntu kumuki ku bwongo kati okuba nga waliwo omuntu anywamu simanyi njaga simanyi yegaya muddo simanyi kabanga simanyi ejjako biki literal ogenda nga omuntu wanywa omwenge byasula bulusiri yes nga wakayanira ni face olwokuba sindi muwanvu nga baba kuba ekifaananyi mulindwa ayagala chandiru ne mbabazi abampi babe mu side sindi yabeere ki mu middle kati ngekyo kibalwanya nga kiraga sindi ye face balayira kayondo dream girls simanyiziza bafana baka to life yamoze kutaka simanya amoti because message yalina okunyiiga nga abantu baagala amoti kituufu bali baagala amoti koyo kuva daddadda mukitegeera bamuyita nkulamba linda mukitegeera kakati amoti n'ayagalwa nnyo up to today era we baagwa era babonto kati what talent they tend to use their ability na intimidating and basanzeewo kubanga atuka nga ayagalwa nnyo nammwe mwennyini abatandika natuka nga tabakola ki tabalabawo naye mba mulina emirandiro emigumu yagwa nanyini bwongo ayinza oggwa nti oyinza oba nga olina obwongo naye nga tolina proper management work nokola ki nogwa ne talent batigani tebagwa tigani mpozi yali mu bikyate bayimbi tebaba na talent basizamaani ogwa ne talent egwa without hard work okitegeera proper organization ne talent ekola egwa nti onywa omwenge ne weeba kati walabe gwe bajje mu bigalaji babbulunoke tiyali ayimba amusaze yawe enviiri za alowooza bazimala mwezi tamanyi nti wiiki ejja zijja bazikuze Oscar kiki kigambye talina talent wamudde nga yali mu ba big time yali ne ba racing ni cha n'eddoboozi w'oliwulira wennyini we yabadde muwalaji you could hear a talented person ye nibe babalyanirule omugamba ddeeno nga ddeeno
deno nga deno kyekibasuula nti greed funds agamba bamuloga tewali yamuloze nga musalunde eddogo teryamugayeeyo mu kumusala layini naalowooza zirwawo okukula tusala buli wiiki walowooza ne wiiki ejja banabawa bamuwa kyekisumbuwa talents ekisumbuwa ego ani yaani the moment wemwegatta mutandika okulowooza ani ki ani yaani nze awandiika bafaani bamugamba okimanyi awo abasajja wootalireera kayondo dream girls eba egudde tosiize ekisige woowe n'apaala n'ekisige kye bba kutaka atuuka naye neyeraba n'agamba yes kati abawala abasajja bamugamba yasinga sajja n'amuteekamu emmotoka n'ajja kati senga vinka ali mu gurupu sengewo eri ng'ate weeri munamu aleesa formatic mujjidde mu paso nga mumugaana bukulu okitegedde so kati ego bafaanizi biki byoyagala kati bituuka nebiremerera abaki abantu naye nga bana ya ssente eno ndowooza naye ereetamu problem anti era nga bano kati afuuse kabejje agamba saagala sikyayagala kuddamu gabana kyekimu ne bano okitegedde kuba nawulira naye ngaera nakyo kiri created by funds tosaana funa kyekimu ne bali aisimu okola nnyo gosinga wotali blog association teriiwo kati lwaki ofuna kumbe ntiradde bitambula buki bulungi mwakafunayo bucontract busatu bubiri New Eagles kuba mana groups zinga zize dream girls simanyi yes New Eagles atezo sanga zilimu abasajja abakulu badda kubana ne babaagala ne babaagala bye bisuule ebyate yes kati olaba abanga wonolaba abakola ku TV bu gospel program asoka kwagala MD namwanjuliza amagulu chwa olaba mwala jakola gospel atanyuma ngaakola gospel atanyuma nga letavaawo kumbe kubanga abantu mu Africa bakyalowoleza mu ebyo abawalambu when you sleep with the boss you will maintain the job tebamanyi nti ate omusajja wakwebakawo ku mulimu next step kugoba ojja tandika omumanyira Madrati Chiko bali kuki bino byabazonto biraga kifaananyi kimuganda biraga Maulana Ndraini Madrati bakikuumye ekintu Maulana Ndraini bajja kikuumako kubanga president zize zikola ki zibagaana okukola ekyo ngeziriwa kuba omubagamba omusimanyi muyimbi era abantu namadata kyegambye fe bafaani twakati nze ndandaba Maulana Ndraini oli omwavu omweru sina kyemulabako aliwo oyo seeka ye Maulana kati okimanyi atenze bulijjo mumanyi kalikeeka Maulana kwaligendera kuli akozesa birthday leero happy birthday bamuta case oyo muyimbi wa kadongo kamu. In fact, I want him to sing. Nze. Yeah, katoli taina part. Taina is a shadow na ndo za chimanyi. Na ya ina kyagatta ku brand. Anti agatta konti they combine kasitakizi machinga. Omu avako mwasigalawo. Oli asigala omuddugavu n'omuzungu omweru addayo bizimu nnoni. Era Madrati and Chiko ekibayambye okulitaininga one beinako self love y'ombuto. Jenvudde tebesanze buki bwesanze era ne babayini abo bayinako ka background akokumanyikagana so wemba neno tide y'emabega mosonga Madrati and Chiko nti bazadde boono mukyala mbazadde boono ne bano okitegera ne family zikola ki zemanyi beemu tezibatuuse nnyo ku bwongo because batera okuyitira mu line yiki yemu tebabavaako kubanga one their combination is good omu mumpi mutini omulala muwanvu kono muki munene ate komedi waabwe atambulira mu kwejerega bombi tolyazo gamba nti weekend enyimpi n'asonga mwono naga TV z'ekibuto okitegeera so their combination is Madrati and Chiko tekuli nti ono ye bwongo ono ye gundi bonna bali average tewaliyo creativity tebayiiya bali freestyle tebali born natural funny naye kati woolaba bayite family wano abaagwa era omu yali talina mugaso yes tebayite bagatta
ogatta kyangu olaba Madura olaba Amoti ne Kasooto bagatta oyinza nti baava dda nawe yamuwasizza anti okukonna kugatta era abo bonna Amoti omuyita nkutidde akutumbula atya tunakuwa front roll Amoti omanyi anti beyakajjayo tamalaga kuwa front roll ate Kasooto muwala mulungi yes Kasooto muwala mulungi nnyo so kyenkugambye nti okugatta kintu kiki kikulu waliwo bamanager okubateeka mu gurupu nga tegatta ninga muyimba nenga temugatta mbirala kati Madura nikiko bagatta bintu bingi ne Isima ebintu bino okubeera safe muyina tandika mateeka from day one oba blood tukikube tuli be mu regardless amwino bana amachi amateeka buli woteeka mu bya blood wenyiga bojifuluma why so bintu tubiteeke machi mateeka otegere kyofuna no tuba tetugenda kukanya ngojja kifuna so njagala nga tumaliriza bano bakole kibetondere bano oba buli omwa muvu Saba zonto tosonyiwa baana abo baleke batandike batandike kirungi nnyo okuba mu competition bafani oza tebabagala bafani baagala Saba zonto owakagoma nono omutwe giant n'omukazi tebale kyebaagala ku Opeto gwe genda olabe abafani baagala era bali abasatu tebamiisinga bali babadde bakola ki ekitegeeza bafani bali basinga bali kubanga babadde babatulugunya gye tutali ate b'omiisinga tebatutulugunya ku mirimu enkuba weetonya tetukola abalangi tetutulabye ndi mukola kiwa nkusanze okwo enkuba tetonya so bamuvinge n'ekyabo bagende balina emitima emirala balina intentions endala okitegeera the fact nti oli teyawanayo kusaba oyo tayagala okitegeera teyawanayo kusaba teyaonalinga kusaba which means from day one ali negative ono yanga zonto Opeto kati ye yanga zonto addeyo nga we yabadde akkiriza yetonde bamunayizinge kakulozike nkiwa basobola Opeto bamwetaaga nnyo ku gundi eno Opeto yalo ono jajja zonto ati tubamwagala gambi mu kamera tajjamu takyali photogenic akuze mukadde ekamera teri friendly gyali ne bwagenda bali mayi gy'okomokola mu bino ebintu bya media gy'okomokubeera sibo nankugambe buli watuuka asenguka alinga mukaako naawe yasenguse Isima tuve ku gundi nawulidde mwakoze Swaba Kasumba yakoze ekibiina nakiwulidde mulimu nani nze Swaba Kasumba nze agigugwa erieti eyo association yaffe eno twazudde nti nno abalokole tobawulidde nga beerwanako bawulidde bakayenga naffe netugamba naye lwaki tugendera nnyo mu mikisi balegenti bayina basuperstar bayina abalokole bayina kadongo kamu bayina naffe netugamba netwewandiisa n'ekibiina kyaffe n'omukulembeze waffe Swaba Kasumba nga bakiyita Kaswida Nasheed Tarab and Matali Association kikola kyekyo Kaswida yono gwowulira ku mikolo sananabi sallallahu tomuyimba nga toli mu association kati Nasheed Tarabu yezina nyimba za Diamond tozikuba nga Swaba Kasumba takola ki tamanyi and Matali Association abo tolikuona ko nga toli muki mu association mutwala gwanga lyonna bakampala gwanga lyonna buli district mulimu ebiina ebyebi kale nkujjukiza nti Kaswida Nasheed Tarabu and Matali Association tugenda kubanga tutwala ebitone byonna n'abayimba mu busiraamu tetwagala tukayane na Yosefu Mayanja tetwagala tukayane na Palaso tetwagala tukayane naye ng'omuyimbi omusiraamu King Saa okirizibwa King Saa si musiraamu Aziz Azion Bebe Cool mwenna abakyala abasiraamu aba empowerment Kuluthum Ajati Madina yatereera yali bwalokoka wadde oyo kati Nasheed Kaswida nkyusa ddiini totawaana kubanga eno Nasheed Kaswida
kati wenna weeveemu ng'ennyimba zikubuza atodde ku luyimba mu studio nti basiraamu bannange waluganda assalaamu aleeku nga toli mu bajaluna bonna nga toli mu kaswida Nasheed Tarabu Matali Association abo bonna tubayita abasiraamu tugenda kubanga tulonkinga olunaku luno nga 9 emakindi awo nze ne Swaba Kasumba ne Ajigugwa abasiraamu nabo naffe tubeekenge gye tusitula kaswida waffe tweyagale ng'abalokole music waffe tumwongeremu n'abaana baffe balina talent muli gwe kwoli Sheikugwa kwali ne Swaba Kasumba kintu kyamu katukyayita abantu kino sebo kintu twakirigistalinze era ebigendererwa by'ekintu kino logo zonna ziraba okitegeera kati muyinza otandikira byose kamba manyi naye nga ekituufu kiri nti eno logo yiyo giraba bulungi tewalakkirizibwa gikozesa kuliko core values mission and vision bagiyita Kaswida Nasheed Tarabu kyekisoose era kyekisembyeyo kwa byonna tubigase naye tukugambye topangisa abantu abatali mu association mumuseka nnyo Faruku naye mwera tubayise abalokole nga bebegatta ekintu tukyongereyo Kaswida Tarabu Nasheed and Matali Association tokkirizibwa kubanga toli mu association eyo noyogera ku bya Matali noyogera ku Kaswida noyogera ku Nasheed Tarabu nedda tumalirize isimu nalabye Bebe Cool mbu yabba isimu y'oluyimba teyalusasula biki ebigenda mu maaso wabirabe nabiraba ne Black Skin biswaza nawulidde nti Black Skin musibe Sandi kyagadde era nandi yagadde rasta yekube mu mutima Black Skin amukole ki amute kuba myaka 2 rasta gayimbidde sooza nti accusation yekoze yesooka moso oluyimba woluwulira ne beat mwe luvuga toyinza doubtinga nti Black Skin yakola ki yaluwandiika ne Bebe Cool amuwa ne mention oba yajeteera namu Black Skin Bebe Cool naye n'abo abayimbi ba Black Skin balekerawo okukola ebintu webityo ebintu ebitya ebya blood ne mubanga mulina ebintu byemukkanyiza ate n'omala ne weekyusa si birungi Bebe Cool nze mpangaala naye Bebe Cool si muntu agenda okugamba nti ayagala project agitaata ebeeremu ebintu webityo so n'olwensonga ezo Black Skin agamba magezi tegayinza kukola agaliwa agofuna n'ogamba saafuna risiti weziri government na management yes management ya government si ya Bebe Cool yeka nti ayogera bwogezi ku simu Black teka yakayimba kampe biba muri risiti nti Bebe Cool brand nene ebibako kusayininga nti batuwadde oluyimba tuluguze sente weziti ne risiti yino kati Black Skin agamba tebamuwa Black Skin agamba abanja balance wa mitwala 5 Bebe Cool era naye odi ya confirming agamba tuli mu covid go yadde yagalanze kuwentya kati anti uliriza okubanja balance wano wonda wano wakayanja n'akatale okayiseeko ne katale nyinzo sigala nga nkyabanja naye tekitegeeza nti tebansasudde akakatale nsiiga nnyo nti abantu bamanyi kaggwa naye nga tekakola abaki tekaggwanga kubanga nze nna byenninda ntekeko taaki ekola ki esembayo kati in that line tebannamalayo ki sente tekitegeeza nti si banja ate tegeeza nti bemmanja tebagenda kukola ki oba banzibye so kati twawula ebintu bibiri Black Skin abanja emitwalo ameka 5 really kani Bebe Cool feyo tupe emitwalo 5 I don't know tasobola fa bamubeerako mu bintu byosasula anti ne brandi nga Bebe to associate itself nti eganyu sasula emitwalo 5 kibi akimanyi kati n'olwensonga eyo tagaanangako Black Skin babeere bamazima wemba mukkanyiza n'omuntu n'agamba ajja kukuwa toyaka ate ntodduke mawulire amawulire ago malungi naye tegagendera kukuwa mitwalo 5 kati kamubuuze Black Skin bakuwadde emitwalo 5 abantu
sigala ku muntu agenda kuwato intention y'ebintu bino kuswaza kuyesa abantu kuyingira muntu nebagamba kubanga si kwerwanako bebe kutaliza kutaluyimba nga mwoli n'agaana oddisasula amanyi what it means for the brand that mitwalo ameka 5 tweyanza nnyo tweyanza Gesimba katukuleke oddeyo okole emirimu gyo fe tuli wano tereze wa mukya wano bagiyita versus gardens and restaurants ebeeramu emikolo gyakabinya erina vi yakabi eri wano Lubaga opposite ne Lubaga Miracle Center era nga eddukanyizibwa Mrs. Kayanja owa Girl Empowerment muli mukola ki wano ebituufu tulinovatinga kizimbe kyonna abakombaka era nga wolabye eryemmanju onoba osobodde oyinza otwalako bifaananyi n'obikozesa akkiriza ogikwata anti ayinza obutakkiriza kati yange kati yaisima ne wano interview tebandizikkirizaawo naye kati nze ali under control w'ekizimbe katugendeyo tulabe isima byali mu kukola kitegeera tweyanza nnyo tweyanzege tukalagane next time awo wonna kitereeza nga woolaba ekizimbe kyonna falukuwandibadde wonna amategula kitegeera kati n'amategula eri waggulu yonna nga zabujja n'ezo pipes d'ennindo z'amategula gali kyonna ekizimbe mbe nga nkizizza buki engogo naziggyeko n'enzooza eri yonna nazzeemu bagiyita innovation kati yekino so lwavudde ekitalya watandikidde okukola emirimu gyo gisigala gitambula nina badirekita abalala sirinzekka biri yaisima ne bwonkwata wano ne woba omumanja esente za kampani tolina kyozikolako ndi kawunga ng'abazimbi bonna okitegeera kale bwe baakatutte naye kajja kakomyewo dda